All right. Tubaaniriza nnyo abalabi baffe n'abatuwuliriza Kweligon Live TV. Program yeno yesaawa program mulengera wamu n'omuzirante Cesars Brian n'omukenkufu omuzirante Luchams Jimdin Warid MP2B Nakaseke Central. Sebo tukwaniriza nange neyanziza omukisa guno owekitiibwa muzirante munna webale twegattako weewaawo programu yaffe eno sebo era nga bwe wantegeezezaako nti buli programu enaabangayo ojja kubanga naffe n'abalabi baffe aba Kweligon Live TV. weewaawo Sebo sebo nsonga nyingi nnyo ezigenda mu maaso mu ggwanga era nga ze zimu kuzikulesezza okuba ng'ozittanyaako oba ng'ozirambululira eri abantu oba eri eggwanga. era byebimu ku bindeeta okwesimbawo mu kisanja 2026 kuba ndaba waliwo ebikyagaanye waliwo ebikyalemye okwesimbawo mu Nakaseke district wamu gitugambe bendo lya Nakaseke Central oba Nakaseke empya. Mpozi okwongerezaako ku ekyo sebo abantu b'e Nakaseke nganze Cesars Brian nandibasabye bambi omukulu ono mulabirenga ddala mu kaseera ako kubanga nkolaganye naye ebbanga eggwanvu weewaawo era nga muntu akolaganika naye mu bintu ebyenjawulo n'olwekyo mumulabiranga ddala. weewaawo kaakati nga tutandise programu yaffe sebo okusingira ddala tugenda sookera ku mbeera eriwo ey'ekirwadde kirumima mawuggwe kinandyogeddeko nga nnyongerezaako b'okulabula abantu baffe nti bannange obulamu kyekikulu. Omuntu buli w'obeera omulamu yettafaali ly'oba osookedde ddala okuteeka ku nsi yo kubanga kiba kitegeeza ogenda omusolo ogukozesebwa mu kola ebyo biweetaaga mu bulamu bwo gavumenti byeba ensanyi okutuusaako. N'olwekyo bannange tusanitizinge, twambale face mask, tuwewe social distance, ate tegeeza ne munno ekyo ky'owulidde. Tuleme kusaasaanya mawulire gatiisa bantu nti gundi yafudde. Okiwulira? Omanyi abantu bajanjawaza nnyo okufa kwa gundi yafudde COVID ne beerabira okulabulangana nti naaba mu ngalo. Ekyo nga nkimaze COVID atunyize. weewaawo Kirwadde ekyajja ng'ekibwatukira ne kiziŋŋamya buli kimu kubanga eggwanga mu kusookera ddala lyonna lyagenda ku muggalo fulaati. nga neyanziza omukisa ogumpeereddwa nga sinnaba kuttaanya ggwanga lyonna obwanga kansooke mboolekeze ewaffe eri ffe tuyita bamuvawala ab'e Nakaseke. Ewaffe Nakaseke COVID atuyiseemu nnyo. COVID atuyisizza bubi. Si kugamba nti kyoba ki COVID alese abantu nga bonna bali mu kuyaggayagga. Profession eyange ya busomesa. Naye mu ssomero bagenda okutugulawo ko okukkiriza abaana ab'ekibiina ekyokubiri ab'ekibiina ekyokusatu bakomewo nga ninamu abazadde babiri kiri mu Nakaseke ewaffe. Okuzaala kwennyini omwana n'azaala mwana munne. weewaawo nga si mwana mulenzi nti omwana yabalize nga mwana muwala n'osomesa omwana nga alina okuvaamuko okusaba 7 mu kibiina agenda ayonse ng'omwana oyo abadde mu kibiina kye twandiise ekyokusatu. weewaawo kye tuta senior 3 mwava nga ava mu kibiina n'agenda ayonse mwana munne. Kibi nnyo. Bino byonna bireeteddwawo COVID-19. Twali tufunye projects mu Nakaseke. Mama Saida gwe bakawuba akalulu gye buvuddeko amabega yali atu alobinze enguudo nga zitandise okukolwa naye tugambe nti Lumima Mawuggwe yatetereganya oluguudo olwokolebwa
oluguudo luno luva Luweero mu town ne lugenda paka Ngoma lulo luyitamu direct paka Ngoma naye oluguudo lwa ttaka tuli mu Luweero triangle. President Yoweri Museveni Kaguta Tibuhaburwa gye yalwanira ennyo eyo ewaali obuwanga bw'abantu 10,000 nze mu ttaka eryewaffe mulimu ekibangirizi bwe batugamba nti no baziikawo abantu nga bayimiridde yatukiwanye ekitiibwa. Olwaleero COVID-19 atulese tetuli kyekimu mu Nakaseke Central district mpya ekula bukuzi yakaleetebwawo era MP omujja yakafuna MP omulamba omutuufu ogu Alan Mayanja Sebunya ye MP asoose ali ku kibiina kya National Unity Platform netwebuuza agenda kukola ki ng'agenda kikolera district eyakajja mu maana oba muki eyakazaalibwa district nzija yakajjawo saawa zineeno fe amazzi ge tukozesa amazzi ga nzizi ng'eziri mu Kampala fe tukozesa amazzi ga boreholes naye oŋŋamba otya nti MP akajja omupya agenda sobola okusaka nga MP abaddewo ebbanga Saida Bumba kyakoze ekyamanyi kusaka masannyalaze. It's a government program. Amasannyalaze asobodde okugasaka ne gatuuka ku muntu owa wansi negwe MP wakajja omupya Alan Mayanja Sebunya ogenda kukola ki nawankubadde nti yakajja naffe tusazeewo tufunvuubiridde tumutwala kuba ffe tumanyi kiki kye tugenda okukola okuva ku foundation basics tuzirina mpoziko gwe tolabanga okusinziira nti omukulu yakajja era nga bakalayira gye buvuddeko bbanga siddemu n'okusinziira nti alayiridde mu mbeera ey'ekirwadde kino ekiriwo ekitasobozesa mirimu egimu oba okugenda mu maaso gwe tolabanga eryo lye linaabanga ekkubo ly'okumulemesa okolera abantu b'e Nakaseke akaliba akendo okalabira ku mukonda saawa zino ye mukulembeze gwe tulina tetunalaba bukozi bwe naye ffe abatannaba kuyingira bukulembeze saawa zino njagala okutegeeza nti nina academies 3 ez'aba footballers ne academy 2 ez'aba netballers mu Nakaseke Central mu Wachato sub county. Gwatannaba yingira bukulembeze mu Butalangu division atannaba yingira bukulembeze weewaawo era nga wakyabulwayo n'emyaka emirungi 4 tutuuke mu kulonda okuddako weewaawo abantu b'e Nakaseke batandise dde okunokako ebiba kyekyo kyennyini kyendi mu kwogerako oba kyendi mu kuttaanyaako akali bakenda okalabira ku mukonda essebo guno omulembe gwe tulimu tuguyita omulembe omutebi abasinga baguyita omulembe omwagulanyi mulembe gw'abavubuka ozze oli MP muto muvubuka naye abavubuka tobakoledde abavubuka kiki besinga okwetaaga abavubuka beetaaga ki sports kwewummuza kikulu kakati kwata academy tekawo emipira sikuwa strategy zigenda kukola ki kuwanguza akalulu kisanja kiddako abula nkugamba kiki abavubuka kye bakola ki kye beetaaga mu kisanja 2 gumu Kano Pesije Kifeefe Kiza yaleetawo engombe egamba omusolo guveewo weyakikubako nakuba akadingidi napuuta akadingidi nakuuta akadingidi omusolo gwavaawo nate kyekimu ku byawanguza President Museveni akalulu soko simbe wakati awo inze ndese ekiteeso kyange nti kino kiveewo yes bwe kivaawo kati atuŋŋamba otya nti oli ate ye kyekyamuyamba okuwangula akalulu anti yeke yakozesanga akakodyo ti mbagyeko omusolo kati mukole ki
ono yaleeta ekiki yes oli n'akimubbako kakati guno sebo kino nkigamba yonna gy'oli omukulu Alan Mayanja Sebunya honorable nti sports kekamu kubonera obulaga nti ffe tuli bakozi b'abantu kekamu kubonera obulaga nti ffe tuzze kukolera abantu newonagamba nti sabazo nawe okozewo academy ffe twakulaze dda nti ffe tukola mwamusooseeyo dda weewaawo tujja kulwala speed 10 ku 10 okulaba nti nno tuzze kukolera abavubuka bannaffe abavubuka b'omu Nakaseke Central tumanyi kye beetaaga saba zino COVID-19 abayiseemu tebalina mirimu tugezezaako okukola provisions nti tuba tutemu mafaamu tubasakidde emirimu abaana bakola tubajje mu Nakaseke Central tubatwala paka mu Nakaseke South eri ekapeeka mu faamu za Salimu Sale bakole tubaledde mu Aga Farms mu faamu z'abakulu mu Nakaseke North oba eri engoma bakole mu Nakaseke Central tutonzeewo emirimu egy'enjawulo abaana bakole ki bakole abaana natuka mu myaka gikola tubatereddewo sports okulaba nga tubakuumira wamu baleme kubeera bakireereesi baleme kubeera bakireereesi ng'ezino ensonga zonna za kuyambako bantu baffe kubeera nga batambula in a positive life newankubadde ekiwulwadde lumiima mawuggwe kibayiseemu bangi bafudde bangi bakkiridde zirakumu naye abasigadde wali tubakoze batya okubanga tubakuumira wamu okulaba nga beewala ekirwaddekumye tutya yene embeera gye tukolawo academies ezo emu eri mu Katooke gyetuyita Katooke Town endala eri Naivansa endala eri Lukuga zino academies zonna zize kutumbula ebitone by'abaana academy ez'abawala n'abalenzi twakateekamu abavubuka abali wansi w'emyaka 16 paka ku myaka 4 basukka mu bavubuka 3 mu academy 3 ezo football ne net kakati mu ekyo abavubuka bano bakutteko okusinziira mu njogerayo nange byange byendabyeko yesebo nete ekyo nga kiraga nga gwali ennyo ku bavubuka abakadde bano obasuddewa ku nsonga eyo n'ekirala nga tuvudde mu by'omupiira waliyo abayimbi waliyo abaddusi waliyo abatalina bitone naye nabo nga balonzi bo basuddewa ku nsonga eyo yennyini bamaama bataata bakojja basenga bajjajja sibeerabidde nabo tuyina program tuli mu kusaka nga tusakira bakadde bano balabe nga bafuna akasente kaabwe ak'ensako y'abakadde abakola emikolo egy'okufa okwanjula tuyina program y'okubateekerawo sound system nga yabwerere tuli ku program y'okubateekerawo tents nga zabwerere amasepiki na buli kimu era abo bamaama bakadde tubakavarinze kakati abayimbi abaddusi abakubi b'ebikonde nebaza nnyo omukulu ayitibwa Musawo David mu Katooke Town atuyambyeko nnyo nga naffe tukwasaganyiza wamu naye ku kyokulwana ku bavubuka abakubi b'ebikonde abagulidde punching bags, gloves, bandages, buli kimu tujja kumwebaza nnyo tetubasuuliridde abayimbi omuyimbi ayitibwa Jangoman sawa zino president w'abayimbi mu Wachato sub county tujja mutwala nti mutabani wange wadde nga asinga ku myaka naye nga nkoze kyamannyo promotinga music sikomye ku ekyo nkoze kyamannyo okulaba nga tumubikkula obwongo ye n'akakiiko ke n'obukiiko bwe obw'abakulembeze bw'abayimbi babeere nga tebabeera nga balowooza ku kyakuyimba kokka bagunjewo emirimu emirala sawa zino yatandiseewo akaduuka era employing abayimbi banne abasukka mu abagenda mu faamu ne baleeta ebintu ebikozesebwa biki weebityo kati wenkugamya nti n'ebitone byonna tetubirekeredde era akakakiiko ka obukulembeze bw'abayimbi mu Nakaseke Central
mutwe guno okulaba nabalaba nga tuli mu ssaawa za lockdown tebalina we bajja tugenda kukola ki tugenda kukolawo ensako y'abayimbi nentuula nabo nembanyonnyola netutegeka okulonda omwana n'awangula obwa president kimuli ky'abakyala najja nga vice president abayimbi tetubasuuliridde bonna bonna tubakwaseeko mpozi mu ekyo mu butuufu nze kye nandisabye abantu b'Nakaseke bakulabe amina neyanziza mpozi nga tuvudde ku nsonga ezo buli kimu tukiwulidde era abantu bakiwulidde kaakati njagala twogere ku mbeera y'amasomero okuva ekirwadde lwekyagwa mu nsi yonna amasomero nago gagwa nakyo amasomero ago galimu abakozi okuva ku basomesa asaawa n'afumbira abaana bonna baawumuzibwa okiwulira mpulira bulungi n'okutuusa kati tebalina kyakukola okyogerako ki olwaleero ziri nnaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omunaana 2021 ekirwadde kyatandika okusaasaanyizibwa nti gyekiri amawulire gaakyo okusaasaanyizibwa mu January w'omwaka oguwedde ekirwadde covid nga tetunaba kitegeera zaali ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwokusatu President Museveni n'agamba nti amasomero gaggalwe bizinesi zonna ziggalwe bizinesi nyingi zigguddwa amasomero gakyali maggala abayizi emiliyoni 15 saawa zineeno tugambe nti kati bakula bukuzi mibiri si mu bwongo abaana olwaleero besoose okutunuulira tebalina progress omwana omu okusoma ekibiina kimu emyaka 3 kiba kinene nnyo omwana yali yakayingira bebi olwo agenda kuba waliwo obufaananyi busaturatinga these days ku social media ngo 23 baby class bagenda kubeera nga abasajja balina n'ebire 23 tugenda ba tulina omwana atudde mu bebi nga nze wano nga nyina ebire biri kusaturatinga ku social media sijagamba ekifaananyi kyekiraga ate nga bw'ofumiitirizaamu omwana eyawumuzibwa nga yakayingira bebi mu mwaka covid mweyajjira mu 2021 essaawa eno waali abamyaka ndowooza nga 5 awo saawa tetutanaba na kulowoozezebwako nti agenda kukola ki kudda ku ssomero ku lunaku olw'ejjo embeera bwetyo gwe tolabanga eringa ennyika eggwanga olunaku olw'essande Mama Janet yayogeddeko nga ali mu State House n'agamba nti ekibiina kya senior 1 ekijja ekyamaze P7 recently ne senior 5 ekijja ekyamaze senior 4 n'abagenda first year university students bagenda kutandika okucheckinga in mu gw'omwenda n'ogw'ekkumi naye tebagenda kusomerawo ne weebuuza kiraasi zino ezibaddeyo omwana tafunye budde busoma myezi 6 tekiweze omwana wasenya tafunye myezi budde bumala kusoma noba senior 5 oli tafunye budde bumala kusoma ogenda promoting agende akole ki provision kyeriwo omwana oyo okubeera nga akola ki yeeyongerayo n'ebyenjigiriza kakati mu ekyo gwe tolabanga abagenda okutuuka okufulumya abasawo nti ono mulongoosa naye nga bw'omuleetera omuntu omulongoosa ye kennyini yakubuuza nti tandikirewa kyetusuubira okulaba mu biseera ebijja mu maaso saawa zino abasawo babazizaayo okusoma mu nursing schools abakola midwifery basajjon
naye omwana amaze ebbanga kinga tasoma. Tetugenze fulumya abayizi be bayita ab'ekibogwe nga si bakubeko nfuufu. N'olyoka otunula ng'ovudde ku ludda lw'abayizi tunulira teaching and non-teaching staffs. Essomero lirina HM, headmistress oba headmaster oba head teacher bwe tukitwalire wamu. Alina abadeputies be bameka? 2 n'omusobyo. Deputy academics, deputy welfare ne badeputy abenjawulo. Tudde ku DOS n'alina ba assistants. Tudde ku ba registrars. Tudde ku basomesa. Sawa zino tebakola. bali waka tebena kye bazzawa mu nsawo. Kyokka ate balina famire. Oyinza omusanga alina abaana 4 n'omukazi naye. Awo amabanja tegagenda batuuka mu bulago. Ebintu byabo tebigenda kuboyebwa amakooti. Looni zironi tezigenda banks tezigenda kubawo ebintu by'abantu. Nze nyina mukwano gwange yali yakatandika essomero. Ninga sente zonna mu kutandika essomero kulizimba biki za looni. Saawe nankubya akasimu akaaba. Alirayikira okutwalibwa ebintu ebirayikira okutwalwa byonna naye okusibwa. Nze James nkubira ministry y'ebyenjigiriza Omulanga nti nga bwe yasalawo nti no bilioni 2 zigenda kujja mu SACCOs z'abasomesa banayizijje. Guno Omulanga ngukubirako eri erudda lw'abannanga abasomesa. Ntegeerekeka bannange eggwanga eritali mu byanjigiriza obulire se lyerere libanga omukazi atambula nga tayambadde empale. Eggwanga eritali mu byanjigiriza obulire se liri yege lawyer ava mu ssomero, omusawo ava mu ssomero, accountant ava mu ssomero, minister mu ssomero, president bonna kuba tebasobola kwesimbawo kuba member of parliament nga tolina siniya 6 bakiri. N'essawo zino omwana alina okubeera mu siniya 6 2 ali mu siniya ya 5 tuli mu 2 mu bumu. Lwaki tetulina plan ntuufu otulina kutambulira masomero kugulwa? Njasaba abakulembeze b'omu kitongole eky'ebyenjigiriza, the Ministry of Education, muleke kwesulirayo gwa naggamba. Bannaye musituke, nkiddamu musituke, mutuwe pulaani entuufu egenda okubeerawo nga okusobozesa abaana okusoma, okusobozesa abaana abasomesa okubeera nga baddayo ku mirimu gyabwe. Bano abasomesa bwe balabeerawo nga tebakola, omusomesa omukyala yenna n'omusomesa omwami bagenda resolution ebeerawo kwawukana, tolina kyompa. Tubirabyeko maka mangi gasaanye. Waliwo okusaana kw'amaka nga gavudde kubeera nga tolina kyoyingiza muki biriwo. Abali batereka sente zaabwe mu SACCO nga zirimu eyo mu accounts, ku account zaabwe mu banks. Sasa zino tezikyaliwo. Sasa tezikyakola ki? Tewakyali. N'olw'ensonga eyo nja kusaba nga mmaliriza ebigambo byange. Nja kusaba gavumenti esitukiremu ekwasaganye ebyenjigiriza. Ate tekoma ku ekyo bayongere okutuzimbira facilities mu masomero, science labs, ebiyungu ebiri ku mutindo. Era Nakaseke waffe mu Wakyaato sub county essomero lyaffe, essomero Kwenkola Katoke Muslim Secondary School, essomero lyokaleka lina HSC nga tesomero pya. Waliwo amasomero agabaddewo nga tegalina science labs, tegalina computer